Amanya gaffe. Group yaffe bagita Warafiki. Yes. Zetori. Trizzy. Eila. Mwasisinkana mtokola group. Twasinkananga ku gig ezili different. Twasinkananga ku gig. Twabakinganga bayimbi mu studio ne ku band ku stage. So twesanganga ku gig ezimu nga twesanga. That's how we became friends. Yes. Awo ne muva muli mu kibiina kibakwasaganya. Tuli under Fenon Records. Eya mwami Steve G. Yes. Eba tuteja sofa. Ndowooza olaawe tufaanana akanyiriro like bulungi nnyo. Kyolaba kyeyogerera. That's what we can say. Kyokugamba nti katuyimbe basatu. Because we twali mu COVID twalabanga the thing of harmony. Harmony is choreography ku stage ebintu ebyo byalingawo edda naye waliwo time yatuuka nga tebikyaliwo nga we miss that kind of art and that kind of entertainment. So netugamba naye lwaki tetukikomyawo. As personally ffe nga ffe twalabanga tukyetaaga to come back again. So that's why twagamba naye lwaki tetukola kino ekintu. So we reached out to so many people. They were to a chance, and Steve Jean was one of the people who believed in us, so we're here. Yeah. Abantu bagamba nti no mukopa ba Bruce Lee. No, banange babyogedde, but Trizzy kabaddemu. Yeah, just kino gamba. Balowooza we're trying to be like them simply because tuli under Steve Jean. Tuli under Steve Jean. Ate nga ye yatandikawo the whole Blue 3, but we're really different. This is a new generation. But we really look up to them as well. As a girl group that happened before, we really do look up to them. But we're really not like them. Tetuba fanana. So, yeah. Sofa industry batuteta mujiraba mutya munagisobola mugitomera oba. Yeah, so far tujagisobola because twajja tukimanyi tetugenda abeera nga tuseeyeeya paka. Twali tukimanyi wajjabaawo ebitunyigiriza but nga tukwataganiddwamu ne management yaffe buli kimu kisoboka. Olunaku olwaleero mbadde ku African Monday naye wabaddewo ensonga etagenze bulungi. King Saha abadde akozesa force okubeera nga ajja ku stage kibayisizza batya? But we delivered. We came here to perform. At the end of the day, we performed. So that tubadde tetumanyi nakibaddewo because tubitegedde after, but tubadde tetumanyi maybe obuzibu buli ku sound oba biki, but ffe tumeekeza sure nti tukola ekyatuleese. It was a blessing in disguise. It was a blessing in disguise because tomanya abantu bayinza okuba nga they weren't really into the performance, but that can break. It pulled everyone to look at us and be like, okay, these girls are on stage. So it was a blessing in disguise. People were like, you guys, nice performance, which is nice. But really happy that it happened, actually. I'm grateful that it happened. Waliwo we bastopinze mu nnyimba zammwe ne bayisawo oluyimba lwa King Saha mukiwulidde? Mubadde mutya ku stage? We were like, okay. But we're like, where to my music era? Actually, no, interlude. The manengamba King Saha munene. Mutu munene muyimbi amanyikiddwa and he's really good. Sebaku oluyimba were like, okay, these guys are they mistaking us for King Saha because he's big. And we were like, okay. But anyways, it was a blessing in disguise, like I said. Tukubye era we are grateful that people actually at the end of the day we delivered what we had to do and they loved the performance. And Shona Chibadeo, truly grateful about it. Abantu tebagambye nti balemesezza okulaba King Saha kuba tayimbye amaze n'agenda. Kubanga tetumanyi lwaki tayimbye but tekibadde kuffe nkiwa and ekyo kiri ku mutegesi era ffe DJ Fig yatuyise tukole ndowooza yayise ne King Saha. So Kambuuze King Saha abaddewo ante twategedde but tetwamanye wetwazze ono wotusanze wetutudde wetubadde. So we didn't even know that King Saha was around. But tulowooza just DJ gadde kakola nga ka trick kadde kakodyo nti
nti oba tugende ku embera for olwokubiri tutegedde nti nawaali tetegedde nti bafutumula message of performance tetubimanyiiko bwe tukoze ekyatuleese nti performinga Warafiki tuze ntuula wano batera tukusenye tuyimba ne tuvaayo, that's all, so we don't know really much. Akasembayo eri abawagizi bammwe. Tubasaba bongere otuwagira tugenda leeta music omupya bagende ku social media handles zaffe Warafiki music buli wamu tubaagala nnyo.